Okay, mikwano jaffe tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwebale nnyo kubanga mutugoberera nze waswa Emmanuel. Atugeza kutuli mu mbeera ya coronavirus. Abantu bangi obulwadde buno bwasalako ensi, obulwadde bwatabula ensi, obulwadde butadde ensi yonna ku mavivi, ensi efukamidde. Obulwadde wano Uganda ewaffe tebunnaba kukyaka nnyo, naye ate bannaffe abali ebweru w'eggwanga bwaffektinze kiwanvu. Tulina bannayuganda bangi abasaasaanya diaspora yonna. Onako olwali njagala tutunulire ekirwadde kino kya coronavirus in a very bigger picture. Because bannayuganda, eriyo bannayuganda abalowooza nti kyakusaaga. Njagala okugezaako okubakonekitinga kw'omu ku bannayuganda bannaffe abali e UK. Atunyonnyole ne bigger picture kuba bo be basobodde okuexperiencinga obulwadde buno mu mbeera gye bulimu. Obulwadde buno embeera gye bulimu bagifunye mu full dose. Nti bafira mu 10 na 10 olunaku lumba sofisa abantu 5, 6, 7 nandiyagale tuyenge ku mukyala ono mukyala Barbara Cholaba former Ugandan legend mu music industry eno okuva briefly muso omutegeera obulungi yayimbako na Afrigo bebamu kubasimbye ekintu kino nekiyimiriro kya music industry olwako mumanyi ba John Black naye kati yasiisira Bungereza gyawangalira nkwaniriza mukyala Cholaba Barbara. Nange neyansebo tata wange kubankusa mukitiibwa nkuyita taata abalongo babeera bataata munange ebintu byewunyisa nze bannaalongo babeera bamama bange essebo okay. Neyanziza okunkyaza okumpulirizaako leero okay. Kawungeza leero ssebo mukyala Cholaba hello bana Uganda mubuuzeeko omubuulire omukyala Cholaba yaani bannyabo ne basebo abatuuliriza ku mpewo akawungeezi ka leero tuli ku Ugandan Lifestyle Chola ku Ugandan Lifestyle bansooke nkweyanzeeko tata wange okunkyaza abantu okumpuliriza mpitibwa Barbara Cholaba yali amanyiddwa nga kyeyune yimba kono mugenzi sire rutaya ya ngachali kawala katototo ya naye abamanyi bamanyi era naba samanyi bajja kugenda nga bantu girambola mpola kwa wali wone kyeso kwa deteke kala kubira nti embera ye kyankala nyo bani sobole kutikira ngo mugenzi sire okay nga Ensonga enkulu etuleese olwaleero kweko banange bannayuganda bannange nga mbasaba bannange ensonga ya coronavirus kuba kakati abazungu abamu tebakyayagala na kukiyisa mu kamwa kaabwe kubanga kibayitiriddeko kibayitiriddeko bannange abantu bafa olwaleero mbadde ndaba amawulire ku sky news olwaleero lwokka wano sawa nga 10 nga twakafiirwa abantu 4 wa Bungereza 400 Mami Cholaba wanje sefu munayuganda atannaba kuloza era gwe sandiyagadde aloze bulumi buli mu coronavirus nandiyagadde gwe ngaali e London oba ali e UK omubuulire kyekitegeeza ensi okufiirwa abantu 5 mu lunaku lumu ng'ekirwadde ekimu kyekibasse kyokkanga just wano wokka abantu kyewuunyisa kubanga nze ne mukkula kwange nali sirabangako bantu nga batondoka bwe bati nkozeeko mu ddwaliro omuzungu avaliwinga obulamu bw'omuntu naye okulaba nga nabo bennyini olaba nga balemererwa balinga balemereddwa everything is out of hands almost omwendo ne gubeera nga gulinnya bulinnyi buli kiseera masks zokka zokka tebakyayina baziyita ventilators ne masks protection equipment yeah. Gloves yeah. Aprons bibaweddeko they are running out of the staff kubanga nabo bennyini balina okweprotectinga
abantu abale mirimu baagala kukisuula eri kubanga nabo bennyini balina families zaabwe eka. So bannange bannayuganda bannange at least bino ebisiri ya politics muwulirizeko mu mukulembeze w'eggwanga ne ba health professionals bagamba okunaaba mu ngalo. Onabe mungalo ate si kunaaba mu ngalo zokka ne mu nyumba wennyini wennyini w'osula omuntu gulayo kaddeto osimule buli wamu kubanga ne ku surface ezizokka zokka okewano mu maduuka kati abantu batambula na gloves mu ngalo. Kubanga ne ku surface kwennyini n'omuntu ssente zaakutte abantu batambula ne rubber gloves mu ngalo kati wakutte n'omala gloves n'osula eri abantu ku distancinga. Katrina ano omukyala mukwano gwaffe agenda okulaba maama we distancinga ne mu nyumba tebakyayingira. That is how bad it is. Muna Uganda abasinga tebannamanya nti akawuka kano katta ebyaddala bakyabira bange ebyokusaaga olaba omuzungu atuuka okulaba nti alinga alemereddwa naye kati kuba nabadde kati generation eyo yamwe bamanyi computers n'okusinga ali bagende kunaali bagende bakugulinge the red zone e Italy balabe engeri abantu gye bafaamu mu ICU. Okay. Abantu bafa naye kaka kino ekirwadde obanga abazungu badaaga kigwe waffe Uganda bannange sebeera tegenda kugwawo. Mami, wange sir, okusinziira ku byobulamu ebirungi bye mulina, yes sir, olowooza kiki ekyedda akawuka kano okubanga katabukidde abazungu? Kiki wewe omulemereddwa abazungu kyekiganye? Ekintu kino like nga bwe bagamba nti it was factory made. Nze ekintu ekino najjamu ekirowoozo ekigamba nti oba yali nga like bali ba creating nze nga nuclear bomb nze kulwange mu ngeri yange nze bwe nkisuubira. This is why ndoza kyekiva kibeera out of hands kuga nabo bennyini kikyabalimi kubanga nze ndoza eyakicreating nga ye yali ayagala kukola ki oba creating a third world war nze mu bwongo bwange obutono nze bwe ndowoozaamu. Okay. Nze bwe ndowoozaamu naye nga kuba si yansonga lwaki omuzungu akoze buli kimu kyonna kyonna alongoosa omutima ne gudda byonna ne bwe kibeera nti kino kiri completely out of hand nawe ne babeera nga basatira busatizi tekyokkola kibabuze. Abantu omuwendo gweyongera buli lunaku America which is supposed to be the biggest body ne babeera nga nabo nga bali mu kukyankala na kukyankala kitola nti kintu kiri out of hands. Okay. Onaku olwa leero n'abakyala ba Bungereza alangiridde ne bakkiriza nti omukulembeze waabwe Boris Johnson omukulembeze waabwe kuba kati w'oli ali bubi. Omuntu musigire ku kifaananyi okubanga omukulembeze w'eggwanga erya Bungereza Prime Minister John Borison ng'ali mu mbeera bw'etyo. Era kyekyo kakati ky'obalaba nti abantu balina okutwala nti kino ekintu tekirina gwe kitya kubanga olaba kakati oyo omuntu omukulu bw'atyo okubeera nti nze kuba okusooka anyway bakyogera sakitwala nnyo nga serious nga ndowooza nti oba kuba omuntu oluusi bw'okola ennyo fatigue sometimes esobola okugira naye ekintu ekibeera nga kiri serious omuntu ne bagamba nti bagenda bamututte ne mu ddwaliro oba bamudusiza bamututte mu ddwaliro eggulo according to them bagamba nti they are doing further tests kubanga ebimu babibika so ekikulu ddala eki embeera gyali mu ddala kasi sikimanyi ekyo sijja kukyogerako nnyo naye nga bannayuganda bannange ekintu kye balina okukitwala nti kino ekintu kiri serious ate tusiimeko bannange tusiimeko abantu babawadde emmere ffe ndabye entalo kubakati kino sort of bannaye tulinganga abali mu lutalo wano omuntu toyinza kikkiriza ku luguudo tekuli motoka n'emu otyo soko lindemu katono. Ebungereza ewaffe wano Uganda baatuganya otambula naye emisana abantu batambula. Yes,
Ebungereza kiri kitya ntusigiremu gwe olunaku lwo olukeera otya oluzibi otya mu mbeera ya coronavirus. Onako olwange kakati atenze sijja kweyogerako nnyo kuba nze ne kukozesa kale mbadde sifuluma nnyo naye nga buses basalako mu bus eyajjulanga basi mubeeramu kati abantu nga basatu bana mu bus namba. For example, katinga pharmacies, zebaita boots. Bobera nga toina emergency case, nchiogeza kuno na yodagala, tiba kukiriza kuyingira. That is how serious it is. Mu pharmacy? Kukuja kozi ne motu kezabu yonjo zozi tambula na inga basini wate, bade batanso kubite kamwe chejo nga waka kati umusana kwata andiso kwaka. Nga babite kamwe chejo ba genzo kwe ya nika musana. Na hila yuwa gambe katiba genda kutaitendinga restrictions kati. Teri ukiriza mzungu kuyota musana? Baba gani? Kati wanuwefe baba gano tambule chilo nga bayomba? Ya, na inga matuwa ino kutandika, no kudistensinga kwenyini, walu wano bemba denda ba, walu wewa ngambi, esima iba adeba, sija kubafuma. Ngo, wesude ni ya wafumye. Bari munda kati bagenda mu sauna simanyi bari umpuche bari mu you know exercises bari mu groups kumanga omuntu kati that is like being selfish akakwa kakwate ogende osige family yo okay kati bambi kati mpulira ono bishop yafude no muchala nayimbwa naye mulwadde abe bungereza you know. Yes, that is how bad it is. Oyogedde kuba na Uganda bannaffe abali mu kufe bungereza. Bo uliddeko. So. Kubene wafe kubutaka teri yafudde nga muna Uganda ne kati mwe muli awo mu kyokero. Nerejo tukyebalize mu kama bannange. Actually nina mukwano gwange sijja kwogera mannya ga abantu nina mukwano gwange naye praise God nti kakati yafuddeyo munaka ni mu isolation. Naye nga abadde mulwadde ddala ddala. Yalwala buno bulwadde naye nga abadde mulwadde ddalira yayisibwa bubi nnyo. Abadde mukwano gwe yalwala obulwadde bwa COVID-19 naye kati asobola okusimatuka. Yes. Naye nga yakomayo. Yakomayo. Yes. Kakati. Ate nga abadde kusajja mugumu ddala. So abantu balina okitwala nti kintu kiri serious. Ate banaye tusimeko n'omukulembeze w'eggwanga muntu baba wadde emmere ate kakati nti akawunga kagalirako omuceere banange fitula byentalo naye wamuwuliddeko oyo omukyala yasabye omuceere n'amanda bananga tetwafunako na muntu akugamba nti no nti oba ekiro ya sukaali yino naye mama ne baba nonyako ne kumili agero mkulembeze kwegwanga mumwebase nnyo Museveni abakoze ekyejo kingi nnyo bagereze mujerege mbuyaba wadde chachu ne bagamba yabadde chachu atenti abawereko na amanda abana bamugambye kati otuwadde emmere tugirabe n'ebijanjalo bize ne katugenda bifumbisa ki twagala amanda bulijjo lwaki tebakula bulijjo zebadde bakula nga zigenda bidongo olunaku zibadde zigenda wabannange eno Uganda bwetuwangalira eso nange natidde abantu ekyo kyejo bannange kyekyejo nga kingi nnyo akawunga tekaliika keetagako omuceere kati kikyekya bannange fetutandisokola tuli baana bato na yenze wadde bakadde bange sala bakonti obaka kati runo lutalo nti government yazze yalese obekiro y'ebijanjaalo kubanga by then bye byalinga ki okay ekyekyejo nze sikirabanga bannange miraba na actually ebintu by'obwerere yatengera si byabwerere natandika na kubirabira wano nze nga ndabe nga something which is really abnormal what about audio naye omuntu ayina emikono omukazi omukulu waliwo actually nakano nadde njagala kakugamba akanzisizza ensiko waliwo omukyala ono mukyala w'omundeeba nze nina ekisa kingi nnyo waliwo omukyala kumundeeba gwe nalabye
aino mwana miaka abiri mmonana choko mwana abiri mmonana tasobola kulabirira nyina awo Uganda weyatuka chitalo nyo kakati yesebo awo tubaye tubade tusekaseka mukano ne tubade kumulamwa gwa bulwadde yesebo bana Uganda bannamwe oba bana Uganda bannaffe abali awo mu community ze bawangaliramu bali mu mbeera ki kati bwera like YouTube balina era buli omu bwera likirivu kakati bwalina kwe kubeera nti buli omu alina okubeera nti yeekuumira mu nyumba ye okulaba nti obulwadde tebubakwata. Okay. Kubanga engeri obulwadde gye bulumamu eralikirize nnyo ola kubanga amawulire kyekiri ku mawulire kati 24 hours COVID-19 kyekiri ku mawulire kyokka kati era omuntu ddala nga olumirwa famire yo olina okubeera omwegendereza ennyo okulaba nti tobeera affected. Kye mbuuzaamu kati kuba nosofa abafudde bannayuganda abafidde London abafidde mu UK enteekateeka y'okubaziika wagitegeddeko gavumenti ya UK yagenda obikwasaganya bagenda baziike babakomyawo eno era ekyo kya nnaku nnyo kubanga kakati olaba nowa wano yennyini afudde bamukkirizaako bantu mukaaga soko lindeko eno wafa abantu badde batolotoma mba balemesezza okuziika ebungereza baziika bameka ebungereza nkugambye kakati tebaagala congestion nina mukyala mukwano gwange juzi bafiirwa naye bakkiriza just close family just nearest relatives be batunga batano bayinza okusingako katono naye nga toyinanga kati gyosobola gamba nti oweza abantu 50 kanisa. Okay. Ne kanisa kubale gulo service oyinza okukyewuunya twasabidde kunakani omu omusumba yabadde mu kanisa ngasabisa ntebe njereere bantu basabidde online that is how serious it is musumba bamutadde yeah, okay kuno okusaba kwejjo yasabidde ku online okapa musande yes ngali ku outer ne ngasabisa ntebe njereere that is how bad it is. Eno na abantu bawoza Museveni abajjeeko eddembe lyabwe. Nedda bambi kakati nze okay nze ayogera nze mama wange yangana okuyingira mu politics sijja kugamba nti noti kino ekintu balina okitwala nti serious kiri serious kubanga AIDS abantu batambudde naye emyaka n'emyaka oli naga nti nze ndi mulwadde naye buno obulwadde buddirawo. Okay. Kyekyo kyokka kye babalina okumanya buttirawo waka oluyingira kayingira mawuggwe ate omuntu kasita olemererwa okussa ate ekyo ekirala ky'oba osigazza. Okay kakati tuyanzanye abantu beeyambe batuyambe tuyambagane bakitegeere tusabe Mukama kubanga eno essaawa nina ne bempulira abamu abali mu ndonga basiba mu ndonga eno essaawa nze bannange kankubuze badde ndowooza nti abantu bali badde tuka ku maviivi kusaba kwesabira kankubuze ekibuzo kimu esebo olowooza ku mbeera ya facility zetulina entono zineze Uganda esebo nga katuyiseemu kayinza tugoya tutya simanyi era nsaba busabi Mukama Katonda atusaasire kubanga ganyi nti ekintu ky'okukuba abantu nga bwe nalaba bakuba oli omusajja gwe baali basuubira nti akalina waliwo abantu ekintu abatakitwala serious naye abantu bangi nnyonyi abajja okufa kubanga facilities tetuziyina Uganda kitegeeza nka tuyiseemu tuzosaanawo kijja kuba kibi nnyo bakubeera nti ngenge tijebagamba nti engeri gyebagamba nti tekama kiwalinga nnyo mu heat naye nga at least abantu bannange bakezeeko okwekuuma esebo obuyonjo okunaaba engalo naye nga tesi kunaaba ngalo zokka engoye z'obadde nazo
okuvewe at least boyingira mu nyumba tokira mu kinabiro zigemo na bengalo oliko kwate ku mwana. Okay. Okusinkana ababaddawa kana yenga kino kintu kiri serious bana. Bakitwale ntikiri serious. Okay. Yesebo. Tuyanza nnyo mukyala Barbara Kyolaba. Kale tata nange neyanziza okumpuliriza kama bankuumire atukume fena nga tuli balamu embeera edde mwetereere. Amina. Tusaba fena. Yesebo. Okay. Bana bye bonna bannayuganda bannange. Abanayuganda njya bakutumirira. Kale sewo msule bulungi. Kale. Oyo gwe muwulidde ye mukyala Barbara Kyolaba abadde ava UK atuwulira ku mbeera ya coronavirus bwe byatambulira bwe bayisa. Saagala mbiddemu ebigambo bye mbiwulidde awe tutuuse. Nze wasoma n'embeera bulungi mweraba.